Mbaniriza nnyo mu programu yaffe olunaku olwali mwekyaliza muganda wange Moses Bigirwa. Moses Bigirwa ye mubaka gwe tusuubira okuva mu munisipaali y'e Kamuli mu kulonda okujja era ye pulezidenti waffe owa Eastern Revolutionary Platform. Tuzze naye olunaku olwali naye nga teyeewulira bulungi mugonvugonvu ekisujja kimubala embiriizi naye olwokuba nti no yeeko meetinga nti nno buli lwakutaano n'olwemmande ayina okubawa information tumuwaliriza okujja olunaku olwalo. Ssebo sooka obuze kuba tulaba. Abatulaba abalungi nate ndi musanyufu okubeera wano. Mwebale nnyo okugoberera emikutu gino. Emikutu gino gizannyo enamba y'amaanyi nnyo mu society. Mu kutuusa abantu amawulire ku bantu. Abantu kati beesigama ku mikutu gino. Ate banaakola ki? Ffe tuliwo. Nina omukyala gwe nasanze ne woteri gye namusanzeeko awo nga ku opposite ne CPS. Yes. Nadde nva ku CPS awo n'ensonga ezantuttewo. Omukyala namusanga luli wayiseewo ennaku nga 3. N'agamba nkulaba. Era ndabira mwami kwezi oyo weebale nnyo ebintu bimwogera bya makulu nnyo. Society yaffe eyinza okukyuka. Ebyobufuzi biyinza okutereera. Temujjanga okwo. Nampa emitwalo egi. Kyamukisa mu bide tezituuse ku kwezi. Tezisobola kutuuka. Nange embeera gy'oyitamu ngimanyi. Bw'oba Mukama akutte n'otayirize. Alhamdulillah nga tutambulira awo. Ndowooza yali Tuesday, yakikola Tuesday. Naye ng'olaba bambi omukyala agoberera. So emikutu gino gigobererwa bulungi nnyo era ebintu bye tuba twogera wano tubyogeze nga buvunaanyizibwa. Kubanga abantu aba calibers ez'enjawulo bagiraba emikutu gino era ku nsonga kwebali. Amiina. Kale wetujjidde olunaku olwalo ng'ensonga nnyingi nga bw'oziraba ezigenda mu maaso. Ebintu obiraba otya mukulu Bigirwa ennaku zino? Gw'ekisaniya kyaffe. Kakati ebintu nga bwe mbiraba kati tetulina kye tuyize mu Israel abaddewo. Okuva gwe tulwanyisa General Museveni talina kyayize naffe abamulwanyisa tetulina kye tuyize. Ffe nga ERP twegayiridde bannaffe tibanayimukize tuwuliziganye tulabe bwe tutambuze ekintu ibaganye era batulaba nga bakazanyiikirizi baganye ne tubagamba naye mukirize tuwuliziganye ebyobufuzi bino tubikwasaganye okusinziira ku bases gye tuva baganye naye mu kugaana kwabwe ne batandika ate okusoosowaza ensonga ze batalinaako control. Kati ensonga y'emmwanyi ogiraba? Ensonga y'emmwanyi olutalo lugirimu ng'ogyeko biri interest za General Museveni biki naye bano olutalo lw'ebyobufuzi lwe bayingizaamu ffe tufiirwa. Abalimu b'emmwanyi abaagala enkyukakyuka. Tutya ate tufiirwa tutya? Kubanga buli lwoba ku opposition n'olwana ennyo gw'olwanyisa ateekewo embeera ennungi omugaso gwe guba teguliiwo. Okitegedde? Gw'olwanyisa bw'olwana ennyo ateekewo embeera atereeze toyina makulu oba oyagala agwe mu messes gwosobola okuteeka. Era bagamba nti never interrupt your enemy when he's making mistakes. Emmwanyi ebadde ekutta akati wansi ng'omulimi atandise ovuga hali ya kawundo. Si bwe kiri? Kakati omusajja akugambye njijjawo saagala onaavuge hali ya kawundo. Kakati nga kubanga tutambuliza ku busungu. Ebyobufuzi bitambulira ku busungu kututambuliza. Kakati ono agenda kuyambako akunyiriza abantu. Okiwulidde? Ate otaddewo embeera emmwanyi Tereza logologo business togimanyi. Bizinesi y'ebyobufuzi omulabe wo talina kirungi kyakola.
ne bwakola ekibi gwe muleke kiyiwemu amazzi kuba bwatereeza bwati tolina bizinesi toliiwo tolina bizinesi kiringa buno ovuva e Kampala nodda e Kasanda ogenze ne kapulimo okolowooza oli wakabi biki biki ova Kampala ogenda okusanga abasajja bavuga ziyaliya kawundo biki biki bamaanyi oba okyalina omugaso bayinza okuwa amato banyumiza eby'e Kampala agamba ate fe tumusinga abasigala eno ku kyalo ogenda wemulula bwemuluzi nodde ku kibuga wemulula bwemuluzi kuba byosanze ku kyalo binene bikusinga amaki amaanyi kati mu byobufuzi tewaliwo equilibrium point mu byobufuzi kati opposition ye Uganda twafuuka ba presidential advisor bambi tuli ba presidential advisors ku buli nsonga tuwa magezi atereeze agende mu maaso tetulina magezi gakumugjawo wabula gakutereeza yeyongera afuge akwate ekyuma kyetuliko kati nze oyinza okungamba nvemu ekigambo ku mwanyi ndi musiru tosobola kuva mu kigambo ku mwanyi ate kakati kyaki Buganda mbadde ngenda gigatta ku Busoga kuba Busoga ina obusungu bw'ekikajjo tekirina tteeka tekirina bodi ekitwala ne minisitule temanyi nti Busoga gyeri eya agriculture abafactory basetinga price kati obusungu buli eyo buli okwata omuzindaalo byogera bitegerekeka kakati gwe teekawo embeera ereetesa amagezi omusajja atereeze awobuuliisa ebizibu jjukira ye asolooza omusolo gwotasolooza kati eggwanga oba oligamba ki kakati olwo tukole ki andi kakati olutalo twaluluuzinze dda ekisooka ffe aba opposition nkugambye by principle tetulina kufuuka ba presidential advisor twafuuse ba presidential advisor ku buli nsonga nno tuwa magezi oli mukulu atereeze ayongere akalakate kakati tetutakoma ku ekyo ne tuyingira olutalo ate lwetutalina numbers ate nga lwetaaga numbers ekintu kyonna ekisalirwawo mu parliament kisalirwawo ku numerical strength ku bungi bw'ababaka abali mu ndowooza eyo oba kirungi oba kibi ebyo tebikola ebyokugamba mbu kyemusazeewo kibi nnyo kiba kirungi kubali abakisazeewo kiba kirungi nnyo kubanga bagenza okukireeta ng'olwete bamaze nga kyekibakolera kubanga emwanyi jjajja ayagala kukola ki kugiza mu ministry asolooze sente direct nekitongole kibadde nga kisolooza ne bakiwayo biliyoni 27 2% ku total sente ziva mu mwanyi kati biliyoni 27 I mean miliyoni 27 eza dola ze biliyoni nga 10 okiwulidde eza Uganda ezo sente nyingi jjajja azaagala wali mu consolidated lwe lutalo jjajja sente ayagala kuzitwala ayagala zisoloozebwemu zigende mu pool egi emu si gwe executive director kwegulirako Land Cruiser eyakafuluma si kuwa driver wo miliyoni 15 ng'omusaala ngate ne permanent secretary wa ministry ya agriculture salary scale ye U1 tafuna miliyoni 15 nezino zo authority kati nomanya nti eyo interest ya jjajja nomanya nti bwekidda eno mu Nankanyi bwekidda eno bwekidda mu ministry bagenda kidibaga nti ye bwekidibagibwa ani akola ki bwekidibagibwa ani afiirwa nti
abantu bawansi bafiirwa ne balumwa gavumenti nefiirwa opposition nofuna ebigambo otalwe tebalubala kakati bino bino bituli mu bifu tewali makulu naawe tewaliwo pulani ya lutalo tebakulimba just bali mu politics wa constituency mwandabye nga mbalwanirira emwanyi nowe Kampala watali wadde ekikolo kakati we forward okirabye kati ekintu bwe kigize gwe nga kakensa by'obufuzi ayagala okukyusa obuyinza tukole ki ekisooka ekyokukola kitono nnyo kubanga jjajja ayina amaanyi mu gavumenti ye ayina n'amaanyi ku ludda oluvuganya yonna ayinayo amaanyi kakati mu kubeera n'amaanyi mu njuyi zombi naaba nga takukirizisa kuzimba kimutwala ekiri serious kubanga bali abantu be babazanya livansi tebakukiriza debate kubeera wetwala jjajja ebya serious kyovola buli aleeta debate ey'ebya serious basooka nomuliisa 2 ku 3 lunaana kawumbi n'atandika okwekomoma eyo n'atya n'abantu ng'ogyeko abagikwatira ddala naye olwo gwe baagala okujja mu sisitimu by chemical kakati kye tulina okukola kiri kimu ye muntu wa wansi okuzibula amaaso ye solution esinga omuntu wa wansi okuzibula amaaso bw'amala okuzibula amaaso n'asimba abakulembeze ebibuuzo ebikakali nti owaye pulaani y'olutalo eriki tugenda tutya tumutwala tutya kubanga omuntu wa wansi yagenda oddulwana ne tomuwadde kintu kimu inspiringa pulaani y'olutalo eriki kubanga nze nkugambye pulaani y'olutalo yanze butava Busoga ne Asumaani amuli ati butava Teeso nandala butava mu mwanyi wali mu Erigon asimba wa makanda atekewo embeera muntu butava Nkole okitegedde Besigye butava ebukiga Kigezi Kasese paka wuyeyo Kisolo Kabuleta butava awa Bunyolo Kyagulanyi butava wano nze ye game plan yange naye banafu abalala bo game plan yaabwe eriki buli lwabuuza ekibuuzo ekyo nayongera okutya nagati banafe abali mugamba jajjagenda abatalinayo wadde akapapula akapejeemu bagenda mukola kambuushi ku kubo baguze basinaipa bakoze eki bwobitunulira ebyo nolowooza njagala okyalizeeko abakulu waabo bwanakwezi tebasobola kujja mu kamera batiitiizi nnyo nga bwegyenkomeza kakati abantu essuubi ly'abantu liba litya nga lirimu abo abatya n'okwogera eri eggwanga kubanga bw'olaba nga Mufumbiro avudde Busoga ewaabwe gye bamuzaala adduseeyo addukidde Kampala Kawempe South then kitegeeza intention yaabwe si yagoba jjajja yakufuna omulimu gubeera waawo tewaba mulimu naawereka ovudde Busoga gye twagala abawa ozze wano olwedde awali abawagizi gye twagala tugaziye ozze wano olwedde we twawambidda kati wawabeerawo omulimu guli luddawo tewali mulimu kakati njagala kwezi otabukire abakulu abo bonna obanoonye ku kifuba obagambe tubaagala ku kamera mbakubira era ne bagamba nga bagenda okujja tewali alinnya wano owulidde kyekimu naba NRM kubanga naba NRM lutumukasa yekka yeyeevaamu kakati abalala bonna batya kakati kubanga Uganda teringa ensi z'Abawarabu nti ezaali zoogera olulimi lutya olumu nti omugaati bugaati gugisaako gavumenti mutembeyi kweyokya gavumenti neegwa ebyawano birala kubanga tulina wa bodaboda eyeyokya era ne birema tewaliwo na mbeera ate nga yeyokereza na ku kitebe kya poliisi tewaliwo na mbeera okitegedde kakati kyenjagala okutegeeza kiri kimu Bigirwa ojja kunzisenseko
Wezi omusujja gunuma mulaye tewalisesezza kubanga nsasira omuntu wa bulijjo ne babeereyo ne basuubirira naye nga basuubirira ku kitaliiwo ekitaliiwo abantu kwegamba tuyinza osuula gavumenti mwene ensi erimu ennimi 5 plus tosobola nga tetulina strategy ensi erimu ennimi 5 n'ogamba toyogere ku region toyogere ku tribe ensi erimu ennimi ezo z'eŋŋambi empitirivu bwe zityo Katonda yawa jjajja bannaayo jjajja mwesiimisa munnaaye yafuna abadongo be n'amala anti yabateekamu ssente jjajja ekintu kye yakipulaninga nga bwe wagamba akatiba jjajja yapulaninga akatiba n'ateekamu buli kimu kyonna atambulira ku script kati mmwe ababuuka ne mutabeera mu script mmwe mubirabo obubi naye jjajja ne bano bennyini abamuvuganya batambula bulungi nga script bwe yateekebwateekebwa ojja kunkabya amaziga naye nina okuguma ng'omusajja tewali kyakkola kati ebyogoba jjajja nga tuyise mu baganda baffe ab'omu West Africa byo tubituusizaawa eyo emboozi nakugamba kwezi tekyali ya muzindaalo eyaba alayizi bange tekyali ya muki ya muzindaalo era update zaayo ojja kuba oziraba kubanga eri classified nnyo kubanga abantu bagenda ne bambuuza omukulu yatugamba agenda mu West Africa netuddamu amaanyi naye takyabinyega tukoze eri yali ronki kati details nze azirina gwoli abasajja benjogerako bannamagye tubayita bantu ba bulijjo nga bano ate si bannamagye nga bano ab'e Uganda batinyefunza atasobola wadde okuba emmese wali eri tinyefunza yakubye emige gyakasa egy'obwereere bali bannamagye abaakwata obuyinza naye tinyefunza bamukubira kasimu kati akyakakwata tasobola yaggwerako ddala tinyefunza atya n'abantu kiki atya n'abantu jjajja yamusiimuula jjajja yamuwa ebibye n'amala kubanga namunoonyako nga ndi mu mbaga nambula nga njagala muwa kaadi akuwe nekkamwanyi oba mpe nekkamwanyi kaadi yakoma kwa sikaali awo ku geeti ne geeti bagigulawo kyova olaba nze sikyaddamu kukolerera muntu nooku wali ofudde olwatinyefunza ogumanye embeera gye twamuteerawo abantu bonna baali bamugaanyi nze yamuteerawo embeera nenkola akakiiko ka Genocide Justice Return Committee byobufuzi ne biwuuma wano bwe yafuna eza compensation retirement package nadde nsemba bule ku faamu kati nze abantu oba mukulu oba sikyakolerera muntu tomala gankulembera kati bira mupango tekisoboka osuubira kusimba ababaka bameka mu constituency Busoga erimu ababaka tuliraikira okusimba Busoga wokka temujja kusooka kutabala ate bwana abawo abagala ababaka 40 bwe mugenda okusimbako essira tulowooza nti out of 40 tuyinza okulamyamu 30 sebe yaba achievement y'amaanyi tuba tuyingidde ekisaawe totusibira mu mabega mu bya negotiation n'ababaka baffe 3 gundi nalabye nga abantu bemulugunye n'ekisolo bagamba nti Bobi Wine omuntu gwe yalonze bo tebakkiriziganya naye mbwerayo omu ku babadde basinga obunafu ennyo ekisolo ng'ajjira ku kadi ya NRM wabaddeyo abantu 3 abannuupu naye kriteria gye bayiseemu ono okumugamba nti yeye bali abannuupu abalala tebakikkiriza era bo bagenda kwesimbawo independent ekintu kino ekya nuupu pulezidenti Kyagulanyi okumala nga galonda tekiikose ekibiina kyo gye wava andi kakati ekibiina ekyo abantu tebakimanyi ekibiina ekyo konsepti yakyo Kyagulanyi ayagala okulaba abakulembeze abapya abatabadde mu byabufuzi bya Uganda naddala ebyopposition kati kimwanguira nnyo okwashetinga n'oli gwasisemu NRM
n'amuleeta kubanga baafunye mupya na promoting oyo bwamuyamba n'ayitamu abamusinza asinza Kyagulanyi abamusinza kakati unlike fe ababadde mu trenches twabonaabona edda buli kyokola mba nkulaba ninga wano bosi naye wano sikutegedde bwe twali tuteesa kino tekyali bwe kiti nze mba nkulaba kakati ayagala okuzimba abantu abo abajegajega bonna kyova olaba yagaana okujja ku mukolo gwange naye yagenze kugwa sijui Bobby Giant livuga lyeyo Busoga linene bweriti liringa envubu lyapikinga akawale lyakajjaawo ku kitebe nako kamawulire nga mmwe lyakafunira awo yatuddewo esaawa ezo nya kubanga kijegajega kiri awo ate kati anaakola ki anaabuuza nnyonyi anaamanya ziyingidde anaakola ki okiwulidde naye yali tasobola kufiisaawo dakiika 3 najja ku mbaga yani yabigirwa takisobola ekyo kati yoyo kati abantu balina okumutegeera ebigendererwa bye biriwa alina okukuba class of politician ababaddewo bonna abasaanyeewo afune ebijega kati afune breed endala ebisiba akajegere eta reasoninga atambule neeyo naye politics oyinza omwawula ne reasoning naye akate bw'anaafuna abo abajega ekibiina kinaayimirira nga tekikyalina bakulembeze kati yagamba alina amaanyi buli wantu dokolo bagenda mulaga ekisolo kakati wogenda okutegeerera nti Bigirwa Moses byenjogera bituufu era approach yaffe ekola linda results zaawo ekisolo era tuteekwa kwobakira fe tugenda okusemba nga bwe kyali eddokolo bwaweza 10,000 tasobola bwaweza 10,000 ajja kuba musajja nnyo buli region eriko abantu baayo tumala biseera yes osobola okuŋŋaanya abantu osobola okwekisayitinga naye toli waawe ebintu bya wano bya musaayi ebintu bya wano bya musaayi nkubuulira naye ne tubeera nga abajega ne tulemerwa okutegeera n'akantu akatono naye n'owulira abantu Bigirwa naawe wabuuka bubuusi ng'omusajja gwe baddusa kilometers 4 ng'ogenda oyimba Bobby Kyagulanyi nawe wabuuka bubuusi naye nga tonevaako sole natuuyana olutuyana olutabanga nawo nensala entuuyo bwe zigwa bwe zigeri naye bwe tumaliriza kwola olweggulo nenzirako mu woteri emisinde gino njiruse zakyapa zibagenjere ng'oli mu woteri opoyesa nga nkoyo olukoowa olutabeeranga nawo nga nayo baddayi kiki ekimmenya obujega tebuva wala nno olwo weeyogeza wekka obayize nze buli lunaku nfunayo esaawa emu nenfumiitiriza ku lunaku bwe lutambudde abantu bensisinkanye byenjogedde emboozi ezizimba n'ezitazimba zenyumiza nendaba bwena managing oluddako kakati muganda wange wagenda okwefumiitiriza nga zesivaayo ng'engatto togirina kakati netubeera mu byobufuzi kati e Busoga nga waliyo factors 2 arrivalism n'amaalo village excitement kati waliyo akavubuka bakayita swengere kagenda kekwata ku moroka y'omukulu ne kabeera kuli mukakati ekyo kyamaanyi nnyo era kati oyo era kati oyo yaliko kati yekutere ku moroka y'omukulu netagivaako ne kajja katuvumira ku ekyo olwokwekwata ku motoka kugambye obujega obuli muli
ate ku mmoloka y'omukulu oyo aba champion yaba aliko kyekiri Busoga kati gwe batendereza si Busoga wokka ne mu bitundu ebirala nono mu Buganda gwe bakkiriza n'agyekwatako anti omukulu aba amuliyo Edi Mutwa amuliyo Nobiani amuliyo oba wamusasudde dda yabo bonna bonna oba wabasasudde oba binywera mu kampu n'omukulu kenyini tosobola kujja kumuwa information ku biriwo balaba nga tosaana kumusembera kumuwa information naye nga bagaana okumuwa information bo credibility ate balina kye balinawo kati nze natuukanga ku mukolo bwenti nga Kyagulanyi tanaba kutuuka nenfuna nemanya nti kati wanalina kwogera bwati era bwe yatuukirangawo nemusalako eddakiika ng'emu nemugamba embeera nga bweri wano tukube bwetuti ne bwetuti ng'akola speech enkambwe naye kati kakati sebo nze bwe naviirayo nga tosobola kumuwa information egenda okuyamba ye kakati abantu nabeerawo nga balinze babagireko jjajja mweyo embeera jjajja tayinza kuvaako jjajja anaavaako ku strategy ezo ze tulina jjajja anaavaako tasobola ekyo kyo niye tuba tetukubye empaka kujjawo Katonda nga yatuyambye n'amwekolerako naye bino mbu Katonda akolera mu bantu tasobola kati 2026 abantu essuubi baliteekewa abantu essuubi in case singa strategy eyo bagigaana bantu essuubi balikole batya strategy yaffe tekitegeeza nti weba nagigaana teekole si be balina monopole mu field anti kati gwe wejja kukola era bakasa tubasuubira waliwo groups endala eziri mu kuimaginga wano mu centro tunatera okulonkinga ttiimu yaawo waliwo abalala bajja abatali basammukaako abo bavueko naawe ate kati gola endala nayo kubanga abo bannyoka abo babajjamu abo bavaamu samu mukaaku ne lubowa ne mabike abo bavaamu era tubalaba bulabiffe kyekyo kyenyini tokyogedde gwe nga munamawulire abo batuuka ku point of kwegamba omanyi bagamba profesa yoyo omuntu asoma paka lwasanga akapande n'agamba nti there is no school ahead ng'atuuse awasemba amazeeyo ebitabo n'abakulu abo akapande bakalaba there is no politics ahead kati abo twabavaako naye waliwo breed of new leaders abaimaginze mwakyoli tulina we tutuuse kintu ng'okitambuza akasiriikiro olowooza sina byenkola emmotoka ne bwekutuse kituufu ekutuka mwakyoli nina we ntuuse waliwo abaana abakyoli abakambwe ennyo bogenda okulaba ku kamera bogenda okutandika otuleetera nga boogera olukyoli oluzibu ennyo ku lwakyoli n'oluzungu balumanyi ku lwakyoli batandisa okukola ekyabwe ne wano mu Buganda otandisa tugatte amaanyi fe tuvuge ekya Uganda ekyawamu bano abaagala bobi bagira babeera mu ekyo kuba tekigguka niwe kiwa emyaka ebi mutabani wange Haji yakivaamu bamusena kati Haji alina okubuulira ensena gye bamusenamu yagyewunya yakkiriza n'agamba nti twali mu meeting emalayo eri exclusive teri muntu yonna gwe twekengera buli kimu kyonna netumalayo ne tutematema sente zino zigende egindi zino zigende egindi zino zigende egindi agenda okuyingira ekibuga nga bali be yateeseza nabo twali n'omu abaana bazze ye ne bamusenerawo nga information security yonna egirina semwayo egirina era ne bamusena
nagera nakubwa obukongo obulebwe nakubwa obukongo obulebwe emabega ne bakiikira bulungi yes naguno kujwa tadanga ku kitebe kakati bye byonno naguno kujwa tadanga ku kitebe kakati wali jjajja yasingawo amaanyi era yategeera nti jjajja wonna bonna bali balakisi ye ya jjajja yagamba mwami Kwezi twatiisezza bulungi n'abasajja buli kimu ne tukimaliriza ffe ne tukeera mu kibuga nga nina gwenda banoomu kunza nga basecurity bokka be babayiye buli wamu we twabadde tupulaninze nange ne bansenerawo konza habe bakusera kyekyaddirira nti abasajja bankuba obukongovule kati na guno gwaka talinyanga kavule yagamba eri balakisi ya jjajja balakisi yenyini oba oyingidde oba oyingidde mu balakisi y'omusajja yennyini awo tokolerawo pulaani n'otwalawo pulaani yo ey'amaanyi naddala ng'erimu ebintu eby'amaanyi ebyokusuna endongo tosobola kutuuka wakati bakulimba tosobola aji yabivamu yadda mu mawulire ge n'awumulira akeera kudduwa subuhi n'awanika emikono ai Allah tuyambe kuna kyemalira omuntu anukule kyekyoka kyeyasigaza ekyo kyokka ebirala byonna olwo yafuna experience kakati abantu bajja twejereza mu maaso eyo kubanga omanyi lwaki jjajja yazanya bw'atyo jjajja ngo n'amutwala omutwala kiyumba anaagwa nga tanakutegeera nnyo tomukkiriza kukutegeera mangu kasita omutwala mu details aba akumaze nti kino ekisanja kiganye katulinde ekisanja ekiddako ekisooka jjajja talira kisinga era nze mu bintu byenjagalo byeneegomba ku jjajja mwe mutaba mubi yenna mwegombako ekisindu ekisinga obukulu kwe kwagala omulimu gwe n'okugukuuma ekyo nakiyize nnyo omulimu gwe agwagala n'okugukuuma kafulu tasula step omulimu kakati naawe andaba ali eyo ku levo yonna kwoli kitwale nga nsonga nkulu tonyiiga bunyiizi nti Bigirwa ayinza okuba yawanyije no Museveni tonyiiga bunyiizi jjajja ayagala omulimu gwe ate n'ogukuuma yalimba abantu bonna kati ne famire agirimbiramu kwagala mulimu gwe nakugukuuma kati ekyo nze nkimuyizeeko mu mbeera yonna nze nkimukoze eki nkimuyizeeko okufuna ka ofiisi katwale ng'ensonga n'okukakuuma kubanga twaligambye nti mmere ki gy'atanaba kulya moroka ki gy'atavuze byonna abivuze sente zonna zirina twaligambye tanagendako mu Amerika wamutama n'omutama atumayo bamyuka twaligambye nti kiki kyeyegwanyiza ekiri awo ekyenjawulo olwo meeting gyatatulangamu bapapa bonna abakyaziza kakati mweyo embeera kiba kitegeeza ki nti ye omulimu gwe yagutegeera n'engeri y'ogukuumamu kyova olaba ebibiina by'obufuzi extension ya balakisize zikola nga intelligence headquarters gwegendayo ng'otwala akabanga genda saawa olubaliga mbw'olina ekiddako namunaga olina ekiddako okijjeewa okiri munaani mwagala kwakivinga ki ebyo byo bibuuzo bya ssemwayi si oli gwe mwagamba nti mwali mundabirwamu ng'ali mu kkuba ssimu oyo yali mulala ate era twamulekera lubongoya nga beenyoola ate nga balina mu Lunyankole twabaleka ne badda mu Lunyankole lubongoya n'amuga nti ekintu wakipanze bubi otulabisizza ondabisizza
otulabizizza gomanye kiri wali kubanga yali awa information nti sirabawo muntu afande gundi ansindise naye baleka bakafuluma naye nze wendi kati ntu zibagenda kunsangawo wano wendi ku bulinzi kyonna ekigenda mu maaso nja kuba nkola ki nkifuna muli munda nera Lubongo yanamulaba nga yeesise noga nti kubanga yali abyogera ng'abadde active nnyo mu lujjaawo bwafuluma ofiisi ya secretary general bwagiyingira bwafuluma finance bwagiyingira naye wali omu era jjajja champion bannaye naye wo ogenda kola otya okumwewala okuyingira mu jjajja anti kakati gwe kyolina okumanya leader wa struggle yenna leader wa revolution obukugu bwe mu kumanaginga information bwe buleetera okuba nti either anagguka oba taakole ki tagguke waliwo kye bayita compartmentalization of information compartments nga wono wali kabada ogimanyi fe abakulira mu byalo waliwo kye bayita kabada masowaani gabeera wano ebikopo wano fooko wano compartmentalization of information kakati information ogipanga ddala ku ddala n'omanya nti jjajja waba nnyingidde nnyo aba alina kumanya eno omulekerayo byamanya n'atambuliza okwo nalowooza nti gwe ku ddala eryo kwoli kumbe ate gwolinnye ddala omulekerayo byamanyi era bw'otegeera omulabe mbega gwakusindikidde mbega oyo tomupapiranga omuleka n'omuwa information yenfu omuleka kuba omaze omu identifyinga bw'omudumirako bw'oti bamukyusa ne baleeta gw'otamanyi naye ku noopu wakyaliwo mbega ali identified oba bonna almost andi kakati ye enkola ya nuupu mutusonyiwe okugyogerako naye yeri mu space tetulina kyakukola sente ekozesa za gavumenti ate eri mu space eweereza abantu kati erina okwogerwako mu sisitimu yayo nga bwekola yeetaaga emyaka 2 okukwata power kiki kubanga ekisookera ddala kwe kunafuya abalwanyi mu lutalo weewalanga nnyo ogabula bakomandazi bo kati waliwo omwami bamuyita Kanaabi ye muteesiteesi ye tamanyiyo muntu mulala yenna mu byobufuzi akola byaba ayagadde kiki era okujja n'akunafiiza mu constituency wuwo takirina amuwadde eddakiika kiki nga tamanyi na sente ze wakateekamu mbu muteesiteesi ali ku kikompyuta ekinene eri tutaddeyo registra gindi eri tutaddeyo sijui focal person logologo kabootongo modula eyo kabootongo mwereere kabootongo yennyini awedde emirimu naye nga tamanyi gwatereddeyo registra mwe abagenda okwesimba mu constituency eyo muli aweya ate muli aweya ebyo byebankola eka muli municipality odire nze General Bigirwa Moses eyaluzinga n'obululu 5 ate constituency nengisigalamu ngeri vibrant mu Uganda yonna nzi yasigala mu constituency nga njirinyeri gwe nojja nonondera registra nga simanyi agenda akole emirimu mu Kamuli municipality olw'okuba olina pulaani y'okukyusa candidate tekisoboka nagamba tewali mulimu wano namubuuza Kanaabi wakamaliriza sijui PhD naye wasomye eki otasobola kumanya kintu kitono bwekiti nti okulonda ofisa w'ekibiina yenna eri ku ground olina okuliyazinga n'abakulembeze baayo ne bamukuweereza kuba bagenda okukola nabo wasomye biki
netunulira omusajja nga tuition we yafiiridde bwereere. Sagala kutwala nnyo oli mugonvu. Ndi mugonvugonvu. Njagala osiibula abantu owe nnamba osiibule. Enamba yange eri 0772849888. Munkubireko tuwayeemu tusobole okugusa ensonga ez'enjawulo. Naye nga kyenjawulo okubategeeza nti tugenda kumaliriza nga nze mutuufu. Gwe muwanguzi. Era basebo ne bannyabo ensonga za Uganda tuziggyemu amalala g'abantu sekinnoomu. Zino ensonga za ggwanga kwezi. Si za muntu sekinnoomu. Kituufu kyoyogera. Okitegeera? So nze maliriza nga nzeeyo Busoga, mbaagaliza weekend ennungi.